Now under 2 minutes in Luganda for the media houses. Sani sokulaba abayizi bano abasoma amateeka. Era mbakubiriza okulaba nti bategeera bulungi essomo lye baliko. Munnamateeka omulungi alina okutegeera okusoomoozebwa omuntu gw'awolereza kwalimu. Asobole okumunogera eddagala erinaamuvumula. Ekyokubiri, munnamateeka omulungi ateekwa okutegeeza gw'awolereza oba gw'akolera. Wa w'ayimiridde ku ludda olw'amateeka tateekeddwa kutunuulira ssente. Kubanga munnamateeka bw'atabulira gw'akolera nti omunafu musango gwe munafu ye ng'atunuulidde kumuwa kasente. Oyo gw'akolera omusango bwe gunaamusinga oba by'aba akola guyinza n'obutaba musango. Ayinza okuba ayagala kutandika kampuni, ayinza okuba ayina endagaano gy'ayagala okukola ng'emufiiriza. Gye biggweera erinnya ly'omunnamateeka oyo lyonooneka. Era munnamateeka omulungi alina okufa kw'oyo gw'akolera. Si kumutaputira butapuzi mateeka n'obuwaayiro obw'enjawulo. Naye alina okutegeera embeera gw'akolera gy'alimu. Ne bw'aba mumenyi w'amateeka, ne bw'abeera musuubuzi, ne bw'abeera ng'ensonga ezimuleese zino ze tuyita emisango egy'engasi. Civil cases baziyita emisango gy'engasi. Criminal cases emisango gy'obumenyi bw'amateeka. N'olwekyo munnamateeka asaana neyeteeka mu kifaananyi ky'oyo gw'akolera. Nekimuyamba okumuwa amagezi aganaamuyamba. Ekyokuna munnamateeka ate kuba mumanyi. Si byamateeka byokka n'ebimwetolodde byonna. Kampuni bw'ejja gy'oli nga bakupangisizza oteekwa okutegeera emirimu kampuni eyo gy'ekola. Obunyomero bwagyo kijja kwanguyiza okuwa kampuni eyo amagezi. Bw'aba muntu ng'alina ebizibu kisaana n'obitegeerera ddala bulungi. Bw'otabitegeera tojja kumuwa amagezi matuufu. Ate n'ekisembayo munnamateeka asaana okuba mukwano gw'oyo gw'akolera kuba mukwano gw'akweyabiza. Era bw'akweyabiza kikwanguyira okufuna amagezi g'onoomuwa aganaamujuza aganaamuvuunusa ebizibu. Bannamateeka abato simukaayanira nnyo ssente. Sente zifuna oyo akoze nga mugumiikiriza ate ng'akoze okumala ebbanga gwanvu. Ekikula amangu era kifa mangu. Bwe munaayagala okugaggawala amangu era n'obwavu bujja batuukako mangu. Bwe munaayagala obugagga obw'ensibo mulina obukolerera okumala ebbanga gwanvu. Kino ntera okukibuulira abato bwe bajja okundaba. Nammwe kankibagambe. Kikikwata ku bannamateeka bokka. Tosobola kufuna sente nga tonaweza myaka 5. Tosobola kufuna sente nga tonaweza myaka 5. Bwekiri. Kati mwe musoma okumala emyaka egisengayo obutono 5. Oluusi banza n'okukukwatayo omwaka. N'osoma emyaka 6 oba 7. Kitegeeza nti osobola okuva mu ssettendekero ng'olina emyaka 25. Kisoboka mu mateeka kuba mawanvu. Kaakati ku myaka 5 egiddako oba okyenoonya ovuddeyo olina emyaka 25. Nkole mu gavumenti, nkole mu kampuni, ngende mu kitongole kiramuzi, ngende kukozesebwa mu kampuni z'abannamateeka. Emyaka egyo 5 okkirizibwa okwenoonya otoli myaka 3. Kati ku myaka 3 oteekwa kubanga osazeewo ky'oyagala okukola oba kwekozesa oba kukola mu kampuni engundiivu oba kukola mu kitongole kiramuzi. Omuntu yenna yeetaaga emyaka 10 okuyiga omulimu ogwo. Bye musoma mu mateeka eno mu law school ebyo bya mu bitabo. Naye essomo lyennyini ettuufu liri mu kukola mateeka ng'ogalimu. Olumu client yajja ewange n'ampa omulimu gwe
mukulaba kwe negula bantu guruddewo najanga bo musaza akaka bibiti kaka nanga mu baloya mulinga bijanjalo derondi ya chaka koberu lindi ya cha chenvu lindi ya cheru ate muulire kino ngatana na kunsasula ebe tubajja bikusomesa omulala namukolira emirimo mingi nanga nezino zona sento ya galazaji nenzi jula omulala yagano kunsasula sente zange nyingi nenjagala mukube mu koti ate yali munno omulala yanga nedda tochikola abantu bajja kuulya ba client otwala ba client abatasasula mu koti bakwewale ago ge masomo goyigango okola amateeka kitwala obudde buwanvu nnyo eje emyaka 10 nga toli myaka 4 kati woweleze emyaka 4 oyiza olwa amateeka emyaka 4 ate oluwaliyo okuwasa bakufumbirwa ozadde abaana oyagala kuzimba ya kayumba k'emisenge ebisatu ovuze ka premo osimaya kamera kakata premo sibi ebisere byo gulobo bumotoka bibyo babu za munnamateeka oyina ka ploti ya gindi ekyanja hey banga babalo yabagala kusunene bulindo waguzeyo ka ploti ya bulindo hey ebyogenda okubiyitamu oli myaka na mweji what I'm telling you is true and never ever forget it kati ogenda okumala emyaka na mwetano abana bali smack ababo bali buddo bali kibuli kati okutandika okufuna ku sente gwemu wasuwazi ngoyingira emyaka aga that's how it works sigamba zino sente zo akamoto kakano si bugagga siche na badentegeza Christine akamoto kujakka gula naka akayumba akebisenge bisatu jakkafuna naye obugagga obugagga obugwawo nga tokoze okumala wiki mbu babugagga obugagga obwekikulu ekyo bugwawo bwomala omwezi gumu nga tokola oba tolina kyakulya naye ku myaka 5 oba oli kumutendera ne oba tokoze akati mulaba nze myaze emyaka kati 10 na gumu nga sikola mateeka kubanga kabaka yampa obuvunaanyizibwa bwo naye bulan maige etambula bampa yo ne kutuzi mukakenga ako